nemujja ku ndagaano yange. Wama kana li alaykum, nze siina min sultani, siina bujulizi bwonna yadde obuyambi bwenyinza okukola ki okubayamba illa okujjako andawatukum, nze nakola ki nabayitanga nabakoolanga fastajibtum li nemunyanukula fala talumuni, kale temukola ki temunenya walumu anfusakum, mwenenye emitima gyammwe gye munenya, temunenya nze. Ma ana bimuhrisihikum, ma ana bimusrihikum wama antum bimusrihiya, mazima neganye byemukola ki byemugamba sina kyenyinza kukola ki kubataasamu, ate nammwe temulina kyemuyinza kuntaasa, wabula tunywerewo ki tunywere bunywezi. Inna kafartum bima ashraktum, neze mazima neganye byemwakola ki byemwangattangako nga mugamba mekabuli bere nga mugamba nti nze mbagamba nze gwe mbamusinza. Inna dhalimina lahum adhabun alim, mazima ebibonezo bya Allah. Inna dhalimina, mazima bali azamaanyi, lahum adhabun alim, baligenda kubeera mu bibonerezo ebyamaanyi ebiruma kulugana ogondera amateeka ga Allah tabaraka wa taala. Agenti wa adhal ladhina amanu, bagenda kubanga bayingizibwa ababakiriza bagenda kubanga bayingizibwa wa amilu salihati, abakola emirimu emirungi, jannati ejjana tajiri min tahti al anharu, ekulukutira wansi waayo al anharu emigga, khalidina fiha, bakubeerawo mu ejjana nga beeyagala biidhini rabbihim, ku lw'obuyinza bwaki bw'omulezi waabwe. Tahiyatuhum fiha salam, okulamusa kwabwe nga bali mu jjana omwo kugenda kuba salaamu, nga bawangana ki mirembe na mirembe gye bajja okuwerezeganya. Alam tara kaifa daraba Allahu mathala kalimati tayyibati kashajaratin tayyiba asluha thabitu wa faruha fi samaa. Agenti alam tara tolaba kaifa ngeri ki alam tara kaifa daraba Allahu mathala, tola Allah bwakubira abantu ekifaananyi n'abakubira ekifaananyi ki kalimati kashajarati, kalimati ekyekigambo ekirungi, kalimati tayyiba ekyekigambo ekirungi, kigambo ki la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kyekigambo ekirungi Allah tabaraka wa taala kyayogerako. Naga nti ababakiza kashajarati tayyiba, balinga omuti omulungi, asluha thabiti, nga amatabi gaago manywevu, ofaruha fi samaa, ekikolo kyakyo kashajarati tayyiba asluha thabiti, ng'ekikolo kyago munywevu, wa faruha fi samaa, nga n'amatabi gaago nago manywevu, gali waggulu. Allah tabaraka wa taala yakyo ekifaananyi kyakola ki kyabeera nga abasiigira. Amakulu nti omuntu ng'alina la ilaha illa Allah, ekigambo kiri kalimati tayyiba, ekigambo ekirungi, abeera ng'omuti ogunywedde nga gulina ekikolo ekinywevu, ng'ate n'amatabi gaago gali waggulu nnyo. Ekifaananyi kyakubira ku muntu oyo abeera nga atya Allah tabaraka wa taala. Agamba nti tuti ukullaha kulluhin biidhini rabbiha, agenti beera nga guleeta ebibala buli kaseera ku lw'obuyinza bwa Allah tabaraka wa taala, nga gusaako ebibala. Wa yadhribu Allahu li amthala linnasi la'allahum yatadhakkarun, agenti Allah akubira abantu ebifaananyi oba oliawo ne babeera nga bategeera nga bajjukira. Agenti wa mathalan kalimati khabithati kashajaratin khabithati, agambye nti n'ekifaananyi ky'ekigambo ekibi kiringa oli omuti omubi, omuti ogwo ogutalina kunywera, gituthati min fawki al-ardhi, era gusiguka ne gugwa ku nsi, ne gudda kungulu, gusiguka ne gudda kungulu. Malahu min karari, nga tegulina bunywevu bwonna. Yoyo omuntu nno atalina la ilaha illa Allah, talina bunywevu bwonna,
asigukana gwa abanga omutiguli asukana golwachi awugulwa bwalaba abalokole nga bakubyewo laale ngo yagenda kwolonga alokoka bw'abakristo bajja kwolonga agenda bakristo kugamba tanywera talina kikolo kinywevu naga nti wanyweredde ku la ilaha illallah yakola ki awuguka bugusi Allah kyekifaananyi kyakola ki kyabeeranga abasiigira yuthabitu llahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya agaye nti Allah tabaraka wa taala agaye nti Katonda anyweza abo abakkiriza bilqawli thabiti ku kigambo ekiki ekinywevu kigambo ki la ilaha illallah muhammadu rasulullah abanyweza thabiti fil hayati dunya obulamu bw'ensi wa fil akhirati nekuwaki nekuwenkomerero wayudhillu llahu dhalimin Allah tabaraka wa taala agambe tuwayudhillu llahu dhalimin Allah abuzaki aba balyaza amaanyi wayafalu llahu ma yasha ate Allah akola ekyo kyabayagadde akola nga bw'abakoze ki bw'abayagadde alam tara illa alladhina badalu ni'matallahi kufran tebalebera ddala nti abo agaye nti temulaba abo abawanyisa ekigambo kya Allah tabaraka wa taala bakiwanyisa mu bukafiiri alam tara illa alladhina badaluhu ni'matallahi abawanyisa ekingera kya Allah ne bakiwanyisa mu bukafiiri wa ahlu qaumahum darba nibabiranga bakola ki nibabiranga bassa ekibiina kyabwe eri ennyumba ey'okuzikirira nibabiranga gye bassa nibabiranga babassa ekibiina kyabwe bakissa eri ennyumba ey'okuzikirira ennyumba eyo gyayogerako agee nti jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqararu ennyumba eyo gyayogerako jahannama enyumba eyo gwe muliro guyitibwa jahannama enyumba gyayogerako gye bagenda okwesuga enyumba embi yasulawunaha bagenda gyesuga wa bi'sa alqarar bwe budde obusinga okuba obubi oba bwe butuulo obusinga okuba obubi bwebagenda okuwangaaliramu agenti waja'alu lillahi andada ne babeera nga bateeka katonda bakatonda abalala ne bamusaako abakatonda abatalina makulu naga nti Allah tabaraka wa taala liyadhillu an sabirihi ne babuza neki n'abantu ku buli Allah tabaraka wa taala ne babeera nga babuza abantu abalyetaaza okulungama mu kkubo ne babeera nga babuze kuli bagambe tamatta umbe yagale fa inna maswirakum illa an-nara tebalina budde obulala bwonna obula obudde bwabwe bugenda kuba nga gwe muliro gyebagenda okuba nga badda baleke beeyagale bakyakyanke basanyuke babuza abantu naye akaseera kajja Allah tabaraka wa taala agambye nga obudde bwabwe gwe muliro bwe bugenda okuba obutuliro bwabwe agambye nti kul gamba li ibadi abaddu bange baddu ki bagamba alladhina abo amanu abakkiriza ebaliwa yukimuna salata abayimirizaawo esswala wayunfiku mimma razaqnahum sirra wa alaniya ne babeera nga bagaba ne batoolako ku ebyo bye tubagabidde nabo ne babeera nga bawaayo ne bazimba emizikiti ne bawa abeetaavu ne bayamba bamulekwa ne bayamba bamasikiini Allah bagamba nti abo abayimirizaawo esswala ne batoola ne mu ebyo bye nabagabira ne babeera nga nabo bawaayo ne bawaayo mu kyama ne mu lwatu okuwaayo mu kyama ne mu lwatu byonna bikkirizibwa kikkirizibwa omuntu okuwaayo mu lwatu naddala ng'oyagala nnyo osobola okuwaayo mu lwatu ng'oyagala osikiriza abantu abalala babeere nga nabo bawaayo so si kuwaayo mu lwatu ng'oyagala bakulabe bakwebaze ebintu ebirimu engeri birimu enjawulo kati ekyokulabirako kyenyinza okuwa kyenyinza okugezaako nali ndabyeko nga tuzimba omuzikiti twali tuzimba masigidi ewaffe Luweero twali tuzimba masigidi eyo naye walingawo omusajja
bamuyitanga Haji Sempagama. Naye omusajja oyo yayimiranga mu masjidi n'agamba nti bannange tuzimbe omuzikiti gwa Allah. Ye ng'ateekawo n'okuvuganya at least mu kkubo lya Allah. Naye ng'ekigendererwa kye abamu bamukwatanga bubi, teyayagalanga kuba nti akola ki nga yeeraga olw'okuba alina ssente, wabula yayagalanga okusikiriza n'abantu abalala babeere nga bawaayo masjidi ebeere ng'eyimirirawo. Era nga yayinza okugamba abantu nti bwe mutoola ngenda kuleeta akakadde, nammwe muleete akakadde asikirize abantu. Naga omuntu omu neme kuleeta akakadde ate mumuleeta 5. Kale omuleeta 5 mbongerezaako neteekako 5 nange ne gawola ki. Naye ng'omulamwa gwe ayagala masjidi era ekole ki? Ebeere ng'ezimbibwa ng'esitulwa. Kati okuwaayo ku Allah tabaraka wa ta'ala kwayogerako nti okuwaayo mu lwatu kikkirizibwa n'okuwaayo mu kyama. Lwaki? Kusikiriza abo nga gwe mulamwa, so sigamba nti bakole ki? Babeere nga bandaba. So Allah tabaraka wa ta'ala agaye nti kule gamba li ibadi abaddu banga alladhina abo amanu abakkiriza be baliwo yukimuna swalata abayimirizaawo esswala. Kitegeeza abantu bayimirizaawo esswala mbakkiriza wejjeeyo mangu. Wenfiku ate ne babeera nga bawaayo mimma mu ebyo ladhakinahum nabagabira sirra mu lwatu wa alaniya ne mu kyama, nga bawaayo mu kyama ne mu lwatu min kabul olubereberye an yauti nga terunnaba kubajjira, an yauti ye yawma nga terunnabajjira olunaku la bayya'u fihi olutagenda kubaako okusuubula wala hilaalu, otagenda kubaako okusuubula ate nga terugenda kubaako mukwano, teri mukwano gwagenda kununula ku lunaku olwo. Olunaku terugenda kubaako okusuubula oga nti gana amagoba ge mbampaayo ku muzikiti, gana amagoba ganunule, tebigenda kubaawo. Kitegeeza olina kukozesa kati okubanga okolerejja naye Allah tabaraka wa ta'ala. Allahu alladhi yoyo ayogera Allah tabaraka wa ta'ala katonda yoyo khalaqa samawati wal ardh eyakola eggulu n'ensi. Lyotawulirangako nti waliwo agamba eggulu nno nze nalitonda, wabula ye yalitonda. Wa anzala minas samaa'i n'assamu lyo eggulu n'abeera nga atusizaamu ate amazzi, maa amazzi fa ahraja bihi min athamarati ne bagabeera nga akola ki? Nga gamezesa ebimera byaffe, ne gabeera nga gafulumya ebibala byaffe okuba nga bivaayo mu ttaka. Rizqan lakum nga kyakulya kyaffe, byakulya byammwe byakulya byaffe bye tulina okulya lwaki bimera. Wasahlan lakum n'abeera nga atugonzesa alfulka amaato litajiri fil bahari agatambulira ku ki? Ku nnyanja. Bi amrihi ku kiragiro kye. Teri amaato gatambula ku nnyanja ku kiragiro kye, era abayasazeewo nti eryato ligenda kusaanyaawo, likusaanyaawo era likusaanyaawo. Mwalagira ennyanja kuba ennyanja kye kimu ku bitonde ebigondera Allah tabaraka wa ta'ala, kye kimu ku bitonde ebigondera Allah tabaraka wa ta'ala, ate kye kimu ku bitonde ebirina obusungu. Ne Allah tabaraka wa ta'ala nti yatugondeza ennyanja amaato gaffe ne gatambulirako. Wasahlan lakum al anharu n'atugondeza emigga, n'abeera nga atugondeza al anharu emigga nagyo n'abeera nga akola ki? Nga agigonza. N'agaa nti wasahlan lakum ash-shamsu wal qamaru n'atugondeza enjuba n'omwezi. Omwezi gutambula nga gumanyi obudde bwagwo, enjuba n'etambula ng'emanyi obudde bwayo. Byonna Allah yabeera nga abikola ki? Nga abigonza agenti daibaini, naye nga bitambula nga tebyalubeerera, siga nti lero byakooye era nga ffe tuganyulwa nabyo. Wasahla al-layla wan-nahar n'agonza ekiro n'emisana, ekiro n'akifuula nga kiwumula, emisana n'abeera nga mukola ki? Nga mulina okunoonyezaamu riziki yammwe. Era nga Allah yabadde ageze n'agamba leero tebujja kuziba, oyinza okulaba bututuyana oba tebujja kukya. Agenti wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu n'abeera nga atuwa ekyo kyonna kye tumusaba, n'abeera nga abuwa kyonna kye mumusaba. Wa in ta'udu ni'matullah la tahsuha agambye ne bwokera enkya ku makya n'obala ebirungi Allah tabaraka wa ta'ala byakuwa tosobola kubibala n'obimalayo, kubanga Allah akuwa ne by'otasabye. Bukya enkya ku makya wallahi n'oba ng'oli mulamu nga Allah tewamusabye nti mpa obulamu leero,
Allah nakulekera amagulu nga gakuwadde ninga lobe yagajjeeko. Allah nakulwaza omusujja twamugambirako nti Allah tondwaza musujja leero n'atagukulwaza. Allah atuwa bingi byakola ki nga tetubimusabye naye agaye nti newookera ku makya okuwala ebirungi Allah tabaraka wa ta'ala byakuwadde la tahusuha tosobola bimala n'obimalayo illa al insana naye mazima omuntu la dhalumu kafaaru mulyaza amaanyi ate muwakanyi. Wa idh kala Ibrahima era jjukira mu kiseera Ibrahim bwe yagamba wa idh kala Ibrahim jjukira Ibrahim bwe yagamba nti rabbi mukama wange ja'al hadha albaladi amina fuula ekibuga kino Makka ekyemirembe. Ibrahim bwe yagamba nti fuula ekibuga kino Makka ekyemirembe n'agamba nti wajinbuni wa baniya an na'buda al-asnam n'agamba obeerengo newaza nze ne batabani bange n'abaana bange obeerengo tuwaza okubanga tusinza amasanamu. Rabbi mukama wange innahunna adlalna kathira mazima amajini ago gabuzizza bangi minannasi mu bantu nefe gatwewaze. Faman tabi'ani fa innahu minni oyo anangoberera agenda kuba oyo yenna anaabakoze ki anaabangoberedde agenda kuba mazima nga wange. Waman aswanni naye noyo anaajemera fa innaka mazima gwe Allah tabaraka wa ta'ala gafuru rahim oli musonyi ate oli musaasizi. Naga nti rabbana mukama wange in askantu min dhurriyati biwadi gayri dhilzar ntadde zadde lyange lino oba ntuuzizza ezzadde lyange mu kifo mu lusenyi luno olutaliimu mmere esigwa kubanga gwe omusenyi gwali tegusigibwamu mmere nga tusimbibwamu mmere. Aga nti ntadde ezzadde lyange nawo lwagamba Ismaila ne mukyala we nga balese mu lusenyi naga ntadde abantu bange bano mu lusenyi ntuuzizza abantu bange mu lusenyi luno olutaliimu kusigwa kwonna, teruliimu mmere esigwa, teruliimu kusigwa kwonna. Inda baiti kawale nyumba yo le muharram ey'emizizo nyumba ki agamba Kaaba naga nti rabbana mukama wange likimu swalata nensa abeerenga bakola ki babeerenga bayimirizaawo esswala. Faj'al afidatin minan nasi era ofuula emitima gy'abantu obeerenga ofuula emitima gy'abantu tahwi ilayhi emitima gy'abantu abo babeerenga bakola ki emitima gy'abantu babeerenga egyagala okujja eri abantu bange bano babeerenga bakwatagana babeerenga bali wamu baleme kubeera mu mbeera etali nki ntuufu. Naga nti warzukuhum min athamarati era obeerenga obagabirira Allah tabaraka wa ta'ala obeerenga obagabirira mu bibala obagabalire mu byokulya mu bibala mu byokunywa byonna obeerenga okola ki obagabirira. La'allahum yashkuruna Allah oba olyawo banaabeeranga era beetabamu abo abakola ki abeebaza babeerenga beebaza. Rabbana mukama wange innaka ta'lamu man nuhfi wa man nu'linu era mazima Allah omanyi ekyo kye tukweka mitima gyaffe n'ekyo kye tukulembeza kye tuwolesa byonna gwe obimanyi. Wama yakhfa ala Allah min shay'in fil ardi wala fis samai tewali kintu kyonna kyekweka Allah tabaraka wa ta'ala wano mu ggulu ne mu nsi kinamwekaka kikyanga yali mu controllinga bibeerewo. Naga nti alhamdulillahi alladhi
amatendo ga Allah tabaraka wa ta'ala, amatendo gonna n'okutendera na buli kitendo bya Allah tabaraka wa ta'ala. wahabali ala al-kibari Ismaila wa Ishaaka, oyo eyangabira mu bukadde bwange nampa omwana Ismaila wa Ishaaka ne Ishaaka. Inna rabbi, mazima omulezi wange mukama wange, lasami'u du'ai, awulira okusaba kwange. Rabbi, mukama wange, ja'alni muqimu salati, nfuula oyo ayimirizaawo esswala. Allah nfuula oyo ayimirizaawo esswala. Wa mina dhuriyati, ne mu baana bange wa ne mu zadde lyange nabo babeere nga bayimirizaawo esswala. Rabbana, mukama wange, watakabbal du'ana, mukama wange kiriza okusaba kwaffe, kiriza okusaba kwange, kiriza okusaba kwaffe. Rabbana gufirli, ay Allah sonyiwa, saasira, wali walidayya, bakadde bange, beera ng'okola ki, obeera omusaba obeere ng'obasonyiwa. Wal mu'minina, n'abakkiriza, yawma yakumul hisaaba, olunaku lugenda okuyimirirawo olw'okubalibwa. Nsaba obeere ng'okola ki, ng'obasonyiwa. Wala tahsabana Allahu, temulowooza nga ti mazima Katonda, gafirli amma ya'malun, gafirli amma ya'malu zalimun, temulowooza nga ti Allah tabaraka wa ta'ala agayaliridde abalyazamanyi bye bakola. Bw'ojja kulaba omuntu nga tayimirizaawo swala, ng'alya, anywa, yeeyagala, buli kimu akikola, sente ayina, naye wallahi towooza nti Katonda amugayaliridde, tamulaba. Amulaba naye agenda nti innama mazima yuakhiruhum liyawmi taskhasu fihi al-absar, abalindirizaako Allah tabaraka wa ta'ala, abalindirizaako just kubalindiriza okutuuka ku lunaku lwe galibalalambala amaaso gaabwe nga batunula ebikalu. Muhitwiina mukini ruusihim, nga banguwa olw'okutya, nga banguwa n'olw'okutya nga badda eri Allah tabaraka wa ta'ala, ng'era mu kutya okwo nga balalambazza emitwe gyabwe. Mukni ruusahum, ng'emitwe gyabwe nga bagilalambazizza. La yartadu ilayhim tarufuhum, nga n'amaaso gaabwe tegasobola kukola ki, kulaba gye bali, tegagenda gye bali, nga nabo galalambadde olw'okutya okugenda okubanga kubatuuseeko okw'ebibonerezo. Wa afidatuhum hawa, nga n'emitima gyabwe myereere, emitima gyabwe nga nayo gisigadde myereere, tewali kibalina. Wa andhira nnasa yawma ya'utihim al'adhabi, agambye nti tiisa abantu. Owange gwe nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiisa abantu oba tiisa ekiyawma, olunaku ya'utihim al'adhabu lwe bigenda okubajjira ebibonerezo. Fayaqulu, bagambe alladhina dhalamu, abo abalyaza amaanyi, rabbana, mukama wange, ahlala illa ajal karibi, tusaba otulindirizeeko akaseera katono, tusaba otulindirizeeko akaseera katono. Nujibu da'wataka, tubeere nga tuwulira, tubeere nga twanukula okukoolako. Wanattabi'u rusula, ate tubeere nga tukola ki, nga tubeere nga tukola ki, nga tugoberera, wanattabi'u, nga tugoberera rasula, ababaka bo. Bagenda baga nti awalam takun aksamtum min qabl ma lakum min dhawali, temwali mmwe abalayira. Bagenda kubuuzibwa bagambe nti mazima temwali nga mmwe abalayira olubereberye nti temulina kigenda kubatuukako, era temugenda mu kuva ku nsi. Malakum min dhawali, temugenda kuva ku nsi, mwalayiranga nti mmwe mazima ensi temugenda givaako, kati muliwa.
wasakantum fi masakini alladhina zalamu anfusahum. Allah agambye tugenda kubatuuza oba ne mutuula mu bifo byabo abalyaza amaanyi abaaliwo, abalyaza amaanyi emitima gyabwe, ate mwe ne mubeera nga mutuula mu bifo byabwe. Agenti watabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, mazima tubanyonyodde ne kibanyonyokera engeri ki gye twakolamu ekiyama kyabwe kyayimirirawo, ki kye twabakola. Agenti wadharabna lakum al-amthala, Allah bakubira buli kifaananyi. Allah tubakubidde buli kifaananyi kubeera nga mutegeera, naye era abantu abasinga basigalawo nga tebategedde. Wakad makaru makaruhum wa inda Allahi makruhum in kana makruhum littadhulan minhum jibarun. Agambye nti mazima wakad makarahum, mazima basala enkwe zaabwe ne basala buli lukwe, naye agambye nti wa inda Allahi makaruhum, awali Allah ewasinga ki? Ewasinga enkwe. Amakulu nti Allah tasala nkwe, wabula bagenda okukola ekintu nga Allah ye yakitegedde ddala n'akigaana n'atakikkiriza. Kuba enkwe ze basala Allah ye yabatonda buli kimu abakikola ki? Aba abamanyi abategeera. Wa in kana makaruhum, naye newakubadde ng'enkwe zaabwe littadhula minhum aljibala, kabala kata zibeere nga zisobola okukola ki? Okusaanyaawo oba okubetenta oba okuyuza oba okubanga zijjawo ensozi. Tiyali ategeeza mu aya eyo ensozi yali ategeeza nti newakubadde nti enkwe zaabwe baali baagala okulabika nga bakola ki? Kabala katonda zibeere nga bazikozesa okuba nga bamalawo Qur'ani, bajjawo obusiraamu, bajjawo obukkiriza, bajjawo Qur'ani. Ne Allah enkwe zaabwe n'akola ki? N'abeera nga azirinnyirira. Fala tahsabana Allahu mukhalifa wa'idi rusulahu, temulowooza nti Allah tabaraka wa ta'ala ayawukana ku ndagaano y'ababaka be, ekyo kye yabatuma babagambe kigenda kutuukirira. Ababaka kye babatuusaako nti kino Allah agambye kigenda kutuukira, tayawukana ku ki? Ku ndagaano y'ababaka be. Inna Allah, mazima Katonda, azizun dhuntiqami, muyitirivu wa kubonereza ate muzibu yenanyini kuzikiriza. Yawma tubaddalu al-ardi ghayra al-ardi was-samawati, agambye olunaku Allah tabaraka tamujjukira olunaku lujja azaalubalaalika, olunaku lw'olukisibwa ensi n'ebenga etabadde ensi, was-samaa'i n'eggulu ligenda kukyusibwa libenga eritabadde eggulu. Wabaradhu lillahi al-wahidi al-qahhar, Allah tabaraka wa ta'ala agambye balyoke bakole ki? Beeyoleke eri Allah tabaraka wa ta'ala wahidi omuleka halu omukasi, babeere nga beeyoleka mu maaso ge. Watala al-mujrimina, ogenda kulaba ku lunaku olwo aboonoonyi, yawma idhin ogenda kulaba olunaku olwo aboonoonyi, mukarraniina fil asfaadi, nga bonna bagattiddwa ku mpingu. Salabirahum, ng'ebyambalo byabwe bye bambadde, min katirani wattagishahu wujuhum naara, ng'ebyambalo bye biringa bw'olaba koolaasi oba ekidomola ekisaanuusiddwa nga bye bagenda okuba nga batonyeza nga bye bambala. Wattagisha wujuhum naara, ng'amaaso gaabwe gabikkiddwako omuliro. Liyajidillahu, Allah asasule, agenda kubanga asasula kulla nafsi, buli mwoyo makasabat, kyegwakola ki? Kyegwakola. Allah simulyaza amaanyi nga bw'olya bagambira wano ku dunya nti omubbi agabana ngwala, tasobola omubbi ate kubanga agabana kirungi. Kati kitegeeza buli muntu agenda kusasula kyakola ki? Eyasaala esswala bagenda kukubalira esswala zo, atazisala tebagenda zikubalira. Eyasaddaaka bagenda kukubalira okusaddaakako. Eyabba bagenda kukubalira obubbi bwo.
inna allaha mazma Allah sari'ul hisabi tagenda kulema kubala kubanga sarihu mwangu nnyo hisabi mukubala. Hadha balaghun nas agambye eno Qur'ani kwe kutuusa obuki obubaka waliyunzaru bihi beera ng'otiisa nayo abantu beera ng'obatiisa nayo ebibonezo bya Allah abantu waliya'lamu annama huwa ilahu wahidu era babeere nga bamanya nti Allah tabaraka wa taala aliki ali omu yekka bw'ati mu bwannamunigina waliyadhakaru ulul albabi era basana babeere nga bakola ki nga balowooza nga bajjukira abo abalina amagezi babeere nga bajjukira bakola amateeka ga Allah tabaraka wa taala. Bwetyo bakadde baffe surati Ibrahim bwetyo bwetubadde nga bwetugivunula okubanga buli muntu agitegeera. Tusaba Allah abaweemu obulungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.